Mu Kampala omuwendo gw'abantu gweyongeddeko olw'abayizi abazze ku masomero ekiviiriddeko akalipagano k'ebidduka okweyongera era bangi ku bazadde balabiddwako n'abaana baabwe. Wadde badde bangi naye mu ntambula ey'olukale okuli mu paaka ebbugumu teribadde ly'amaanyi nga bugubadde guba. Baddereva batunyonyodde nti wadde ebisale tebabinyisizza abatambudde batono nga bakiradde ku mbeera y'ebyenfuna. Embeera eriwo abantu baleetayo mpola nekisanyumira. Bw'obala ebiseera eby'emabega betwaddizangayo abaana kati senga katuli ku mujumu naye kati olaba omwana kijjonoomu kinnoomu paka ndooza febulwana gwako. Bakyali waka abasinga. Singa bazeyo singa obalaba wano kati bikesi bikibiki. Balaze okutya nti mu kiseera kino bandemererwa okuzza abaana baabwe ku masomero nga wano obasabidde bannannyingo okubakwatibwa ekisa. Gavumenti naye ennyonnyole kuba amasomero bayambe abaana babate muzadde aleete mpola. Abaana bakyatudde awaka abaffe n'abatali baffe jako mpozi abeesiima kati bebasomesa kuba kati tubatwalira. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abatakisi mu ggwanga Kiwutof Haji Rashid Sekindi awanjagidde bannannyini masomero okussaawo embeera ey'okuteeseganya okusobozesa abayizi okusoma n'abazadde okwepimira amasomero ge basobola. Bannannyini masomero mukkirize abazadde bakomyewo abaana. Mutukkirize tubaleete kubanga bwe ndeeta omwana oyo liba bbanja nange linkakatako okukomawo n'ennoonya school fees oyo. Mu kikuubo embeera naye badde ya bbugumu okwawukanako nga bulijjo wakati mu basuubuzi nga batunda ebikozesebwa mu masomero. Tutuuseeko ne mu masomero ga gavumenti okuli Kitebi SS ne Kitebi Pulayimale era ng'abasomesa batandise dda ogwabwe. Mwada Ismail atwala ebyenjigiriza mu Kitebi SS ajjukizza abatannajjumbira okujja. Abakyali eyo nga bagamba nti wiiki esooka tebasomesa. Abyo byammwe ffe twatandikiddewo siribas twagala kugikubaakuba. Haji Muhammad Kamulegeya atwala Kitebi SS ayogedde ku bulabe obujjawo singa omuyizi tatandikirawo sirabasi. Tupulaninga nti tugenda kukola okusoma kwa wiikisi 12. Kakati wiikisi ezo Ministry of Education ne stakeholders abalala baba bazirowoozaako bulungi. Bwe lwogezaako n'ogyako wiiki emu n'otagikoleramu kinagikolerwamu kiba kitegeeza nti oba oli azaamaanyizza. Abakulu b'amasomero agobananyini amalala nabo boogedde ku mbeera. Abazadde mwanguye abaana tusobole okubeera nga tutandikirawo. Abazadde baffe abatannaba kujja olw'ensonga ya fiizi mujje mu ofiisi tumutegeeze ku buzibu bwammwe tujja kukwatagana. Ate omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga akubirizza abakulira amasomero okukuuma abaana okuva mu bulabe bwonna. Amasomero agamu tegaddamu kwekebejja ebyamasannyalaze ebiviirako oluusi waya okufuna short circuit olw'okuba ziba zikaddiye amasomero ne galyoka gakwata omuliro. So tubakubiriza okuddamu okwetegereza bino byonna byonna. Enanga era wabudde abazadde abalina abaana abakeera obutabalekerera okutambula bokka. Mulimu abaleka abaana ku ssaawa 11 n'osanga abaana batambula bokka okugenda ku ssomero nga n'obudde tebunnatunula. Asibye abaana abatambulira ku bodaboda okubafunira ebikofiira nga wadde ekyokulabirako ekyakabenje akagudde butambala omwafiiridde abaana babiri kwaba abaana ababadde ku pikipiki. Oluvannyuma lw'emmotoka Toyota Harrier okubasaaba abalala babiri baddusiddwa mu ddwaliro. Bano bonna badde tebalina helmet. So kiba kirungi nnyo abaana bano okubafunira helmet tuleme kufiirwa abaana bano.